Kaakati bwe twogera ku Taata Kimbowa Entertainment tuba tutegeeza ki mikolo? Awo tuba tuzambalidde, tuba tuzambalidde. Selfie zinajja oluvannyuma. Omutabani amuyise, omutabani jangu oyiga emirimu. Ayiga mirimu ki? Weetegereze. Ekibeera mu mukolo aba ekibeeramu anti lengera n'akikwatamu, n'akikwatamu, omutabani akikuttemu, omutabani akikuttemu. Kati nno ono omukazi oyinza okugamba yalinze tandaba, neetega tandaba, wuuyo ali mbusabula Kimbo. Naye bannange, lumu nja kukuba abakazi ku mukolo, era nja kukuba abakazi ku mikolo. Kati laba ensasagge. Tuba tutegeeza ki? Taata Kimbo Entertainment, otukyali mu kanyomero kaki? Akanyomero ka dansi. Lengera amasanyu mu mbaga. Kwata Saimbo Sabula. Olwo tutandise comedy, olwo tuli mu comedy. Mazina kalu, tewali mazina awo, tuli mu comedy. Kikopo ku kikopo, kyolaba omukolo we bagutimba nga gunyirira. Bannange, tubeera mu mikolo. Ayeyeyeyeye. Awo twali mulala nti batugamba omukolo eri gukyankalanye, bantu baagala, bantu babaagala, muliwa? Anti ffe katujje fodde, olina tutegeezako butegeeza, tulaba amamotoka emabega. Bannange, wano nno twali Kamuli eyo, twali mu Basoga. Ah, mukyala pasitoza saamubbayo, mukyala pasita namubba. Tubanga bali ku kivvulu. Weetegereza abantu, weetegereza omuziki fumita, omuziki fumita. Wano nno bataata baali beemotyamotya, babaana b'ewaka bannyina nga yeemotyamotya. Twaka tubakwatemukko katulo, tubakuttemu katulo, tubakuttemu. Weetegereza ekyaddako, tubakuttemu, tubakuttemu. Tata Kimbo Entertainment, gwe atagireeta ku mukolo, oba oli oliko ekizibu, bakuloga. Mubeera ku lumbe eyo, si mbaga. Bw'oba oyagala obeere ku mukolo, yaleeta Tata Kimbo Entertainment. Gwe gwe omukolo, njogera ku mukolo guugwo omukolo. Ee, kati naawo twali tuli mu babudodi. Mukyala pasa ne mugamba, yiga akadodi. Bw'okatwala booti mpola, booti booti. Kati awo omalanga tufuba okugjayo omukolo oba gwa kikaaki, oba gwa kikaaki, okitegeera? Ate nga tunyirira. Kati awo twali tukyanyumya, twegeyamu, ono nampita bikyankalanye. Mu ababitegeera eno, omukolo oba gwali Jinja, ogwo gwali Jinja. Kyangu tugende mukulu. Kwate kugambye, oyagala boogezi, oyagala entertainment, oyagala bakatumwa, oyagala kitokkiriza mukolo gwo naawe kufeebanga lumbe. Yita Taata Kimbo Entertainment tugu ku 0700 49 29 76. Tukubire kati.